Abatuuze b'e Kamwokya batereka ensimbi mu SACCO eya Kamwokya Christian Caring Community Employment Cooperative Savings and Credit Society Limited. Balumbye ekifo kino nga basaba ensimbi zaabwe ze baaterekayo. Baatwala ssente zaffe ne batasobola kukola ki? Kuzitusasula. Pero tumanyi nsonga ki gye batuwa lwaki ssente zaffe bakoze ki? Baziremedde. Bagamba nti baludde nga beewuuba mu kifo kino wabula nga bakiddukanya ababajuliza kudda kye bagamba nti kibayitiriddeko okutuusa lwe basazeewo Balumbye batwala ekifo kino. Abatwala ekifo kino olabye abantu nga babalumbye kwe kusalawo okwegalira mu ofiisi zaabwe wabula nga kigambibwa nti akulira SACCO eno Francis Mbazira bino olumugudde matu n'amalamu omusobi. Poliisi egezezaako okukakanya abantu bano n'ebasaba bagende ku poliisi bawabe ekintu kye bagaanye naye kwe kusalawo okuyisa abakozi ababaddewo emmanju okutuuka ku mmotoka era nga babadde bagezaako okwekweka. Kamera za Bukede TV. Lwaki bekweka? Iye badduka. Oluvannyuma wazzeewo omusajja ategeezezza nti SACCO eno ebadde n'ebizibu wabula nga yakusasula buli muntu agibanja kubanga naye abanja obukadde butaano. Abantu bayinza okuba abatuufu n'ababbanka nga baki batuufu baagala ssente zaabwe naye prosesi ya insurance nga bw'ogimanyi etambula mpola. Abatuuze bagaanye okukkiriza ekintu kino nga bwe bategeeza nga bannyini SACCO obwe bazimbye golofa mu ssente zaabwe. Mbazira ne bateeka mu ssente mmeka muno aziyina zasobola otuwa nyinjisente nyingi nnyo bazimba n'ebizimbe wali we tuvidde mu kifo kino nga poliisi egobye abantu mu lujja lwa SACCO era ng'esibyewo wabula ng'abantu nabo bagamba nti baakugumba wano mpaka nga basasuddwa kubanga bwe baali baterekayo ssente zaabwe tebaali ku poliisi. Joseph Setimba yakusakidde gulire lino ku Rabukede TV.